Titiri Zakari kamalira buti bannange ekindese ekiro kya leero Wisdom Mazzi njagala sente zange wangambye wendeeta appointment ompe milioni zange 5 kaye weekwese njagala sente zange kasukwa kubidde oleete sente zange ziwansuubiza kaye mbadde wakanoka MC kinaye kala kagala kumalira budde tenze sina budde nzo budde nina butono bwopita ku page yo noyagala ate oddawo malira obudde ateze nina butono gwe MC kibaye MC Mazzi ze mugana ngo obudde nina butono nnyo kisegeera kaye weekwese appointment letter kasuku yagikuwadde njagala sente twagala money kaye Wisdom Kaye twagala sente wagambye bwendeeta appointment letter ngompe milioni 5 kasuku akubidde simu kaye leeta sente sagala weekazi you started this I will end it andabira ku Wisdom Kaye mutabani w'omulalo nkubire simu nyenda mukwata kaye njagala sente kasuku akubidde oleete sente zange milioni 5 ze wangambye siziraba kitegedde appointment letter yakutuuseeko dda kaye leeta sente asidduse kuli yo life kali kalwiki kanwe kanjaga kanwe ka mwenge kukagala kubeera awo ate sina budde nze sina budde bwa lwiki segera nze kasitonkyaza no kisegedde kukagala byakubeera awo kunwa mwenge nze ebyo biraivu bya MC lwiki nkayambye nkawadde interview kabadde nandamanidda ku ate kali awo kasiriwala nze sina budde bw'abanwi ba mwenge so kaye leeta sente watugambye sebo Wisdom Kaye appointment letter yakutuuseeko dda twagala sente tewali kirala twagala sente andabira ku Kaye Wisdom ekazo gyali mugambe Junior yagala sente ze temwogeranga bintu bye mutaakole gwe kennyini Kaye no ekitu ekyo wayimirira mu kamera noga Junior aleete wana appointment letter kasuku agikuwadde twagala sente Kaye Wisdom Mazzi twagala sente Shebo mwami Wisdom Mazzi leete milioni 5 ze wagambye woba tozireese nyenda kukwata njagala sente zange Kaye wangambye ndeeta appointment letter ngense kuwulira bane twagala nno mulaba agenda okuswala mu lutalo luno njagala mulaba ani agenda okuswala muyikandusu ali olooza ndi mwangu onkubye olugalo mmunio Kaye bw'omala okupa sente zange milioni 5 za appointment letter ogenda kubira lwaki wankuba olugalo mmunio Kaye ogenda kumbuulira lwaki wankuba olugalo mmunio ekyo kyokka kyenjagala Kaye ombuulire lwaki Kaye wanteeka olugalo mmunio kyenjagala kyokka teri kirala lwaki wankomba omunio Kaye mumuntaagingire wano sooka oleete milioni zange 5 kasuku akubira kasuku yakubidde weebuzaabuza Kaye bw'omala okuleeta milioni 5 kubanga appointment letter nagireese deni ombuulire tudde ku feeza ey'okubiri ey'okunteeka olugalo mmunio
kitegera kalusu gwe walutandika kalusu state agent mbega kati emiliyoni 2 genali akayege gakuluma nabagambye olutalo lwange nekaye lwa bintu ebyo yanteeka olugalo munyo ate nalya miliyoni 2 ez'obukesi kati kayo beto lyanga ku sente bajjo wankubidde sijja kuzza wadde 10 sente naziri ez'obukesi eza Bob Wine owange kayoyi n'ettaka ngaliriwa wagambye Wisdom mazzi nti ndeeta appointment letter wagambye sina mulimu appointment letter kasuku nagimuwadda kubira toyagala kuleeta sente zange kayo enkya weziwera sawa 3 nga tonaleeta sente zange nyenda kukwata gwe wabyeyogeredde mu kamera deni kakati womala okuleeta eze miliyoni 5 za appointment letter kayo mbulire lwaki wankuba olugalo munyo ate kaye vekazo ku kisaawe oyine mmindi gyofuwanga ng'oli bwerere bagiyitako emisango ogifuwawo okuba ku mabina nga oyogera amannya g'aba YouTuber basiraane kayo oyina ebibuuzo 3 bye twagala okubuuza lwaki wakuba Franka Ntambi olugalo munyo n'okuba Junior ne Saimo sigwe watusuzeewo kaye gye emisango gy'oyina Wisdom mazzi kutukubanga luminyo nomala ate novaayo ne weewaana okitegedde Wisdom mazzi njagala sente nze kaye saagala kunzanyirako kaye nkyanja kukwata bayisawa 3 gatolesa sente zange okitegedde Wisdom mazzi ekyokubiri twagala buloko namba ne poloti namba nje twagala wano andabira kaye Wisdom nkubire essimu enkya ayina okupa sente zange kati awo omala okuzireeta tudde wamma ku kiri ekyokubiri mbadde awo ku live yakano ka MC Rich nazze kali awo kaneemolerako ndoza kadde katamidde nze siina budde ni mukubanja miliyoni zange 5 olutalo wamma lwabadde lwa mirundi 3 sente ez'okuketta Bob Wine ze zitutawanya neekaye mubadde mumbuuza naye Junior ofaaki neekaye kati maze nembyogera batuwe miliyoni 20 gaketta Bob Wine nga kaye ayinako miliyoni 10 nazirya sente zaali zaketta Bob Wine kaye ezimuluma ze nalya kaye ne bw'osaddaako enjibwa sijja kuwa wadde 10 tolina bye wakola obadde munuupu ng'olimbega wano Bob Wine we yali akomawo buli mbega bamuwa sente kati kaye kyekimanyisa sente bwekityo kyekinvumya bwekityo bajjo ne bw'onankubira amasimu mbu nkomyewo miliyoni 5 nziwe kaye sijja analya kuz'okubega endala Bob Wine yo yategeka kwekalakasa ne kakati gwe kaye sente z'obwambega zetulidde kati era zino ze zikulumye ennyo Wisdom mazzi n'omuntu tulidde sente ne tubega Bob Wine ate kaye weebaze Bob Wine njagala sente ze wansuubiza kaye njagala sente ze wansuubiza miliyoni zange ezo 5 nenga sente z'obwambega sigenda kuwaako sigala yobege NUP naye bakutegedde kaye ne fulufiga ne mulabya commentinga bakaluvini kayanja ate kaye bulijjo nzanye bulijjo sibaitize ze kati banyi nti olimbega ne bakaluvini kayanja bulijjo bakimanyi ndabyekawo fulufiga nga commentinga agamba kaye olimbega kaye bucyango manyira abantu kuluno wali nyetokota ojja kupuliya wempugume nyuma gwe
akaliro kawulidde Kaye nyongeremu kasukali Kaye akaliro kawulidde ojiwulira TikTok obwewuuma Kaye dayo ku kitebe kya Nopu bakuwaana Kaye oba musajja dda mu Nopu nga bamaze otegeera nti oli mbega era Kaye nze mbagwe enkyuka ddala n'enzira mwenaalemu gwe wejjiddeyo ekifaananyi gwe mwennyini Kaye oketta bantu Bulaaya omulimu gw'ogenda Germany Kaye baakuwa assignment wali totambula passport yo bali bagikwata ne bakuwa assignment Kaye ogende Bulaaya oketta abateeka ssente mwene yupi gwasule kazo mu single room wajja wa ssente osegera Wisdom mu mazi ojja kuleeta ssente zange we omala okuleeta deni ombulire lwaki wankuba olugalo munio bintu bibiri byokka ebyavaako olutalo luno walutandika nja ddumala njagala kati Kaye oswale wagambye sina mulimu sina appointment letter Kasuku akubidde essimu n'ogikwata njagala ssente zange enkya sawa 3 nyenda kazo Junior Youth Gandhi Slip agwa abayebaka je nebaka naawe senga Kaye walya mukazi wange Tasha ekitwe ekyo kinnuma n'olya mukazi wange Kaye ani ali kusonywa nonkuba olugalo munio Kaye nedda Kaye watujooga nnyo mwana gwe Kaye walya mukazi wange nange baawa ate nonzirako nonkuba olugalo munio nedda Kaye bamukwata bannange wabeewo akwata Wisdom Kaye musajja gwe wanjooga n'olya Tasha nabitegedde jjo kisajja gwe newe wereeta kumba osula wange kumba oyagala kulya mukazi wange Wisdom mazi nedda bannange kisajja ekyo kikaye mukikwate Kaye mumutaaginge Kaye bukyanga olwana ntalo luno ddo lukulemeredde muyiika ndusu Kaye akwatibwe alaba Kaye alaba ku Wisdom Kaye nkubira bannange walya Tasha Kaye ekintu ekyo Wisdom Kaye bulijjo nkimanyi naye nga sikikkiriza oyina Kaye emisango 3 okusooka njagala ssente zange za appointment letter Kaye bulijjo oyasamanga toyina ayakukwatamu ompulidde bwenzitowa olabye bakaluvini Kayanja kye bakoze bakabaata Kaye toyina buwagizi baizewe nkitegedde Kaye toyina bafaani mu NUP nali simanyi nti bafuutu soja ba NUP bagambye Kayegeza olinnye ku kitebe sebo bali mu makomera gw'oli eno ofuna ssente za bukesi abaana ba Nopu Kaye bali mu makomera gw'oli eno bali amulukwe Kaye wali amu principal lukwe mbega wa gavumenti n'oketta ab'e Bulaaya Wisdom abantu abakubeereddewo n'olinnye ennyonyi ogenda obakette kisajja gw'oli kibi bannange abantu b'e Bulaaya mwegendereze nnyo naye Kaye tewandiridde mukazi wange mu byonna
ogenda Kaye kuwulira gwe wembuguma ennyuma. Kaye bangambye abantu beekazo mbw'olina emmindi gy'ofuuwa ekirongo oli bwereere bw'okuba ku bubina nga bw'oyatula amannya g'abantu nti obasiraanya. Kaye Wisdom, leeta sente zange, twagala sente. Kasuku gamba muyiikandusu njagala sente zange, wagambye siina mulimu. Peter gwe street preacher wajiri nnyo ojja giwulira. Batuwe miliyoni 2 ketta Bob Wine kati Kaye ezikulumya omutwe. Gozo emotoka gye nnana gigulako ezo sente. Ne Kaye ku sente zonna ze tulidde mu gavumenti Kaye kati zino ze zikuluma ennyo. Saa bintu ebyo naawe. Anko Bajjo Kaye sijja muwa kale ku miliyoni 2 ge batuwa okuketta Bob Wine ng'akomyewo wano Kaye kankuweeko 5. Kale nzikiriza ku 2 kamuweeko 5. Sente ze zaatwawula ebyatwawula ne Wisdom biri bintu bibiri. Era sayagala na bibalumye mitwe. Zino ntalo za bambega. Zino ntalo ze NRM. Sibanya abanupo kye muzikola Kaye we NRM ndi we NRM. Kati abanupo mukola kiwano. Yes kumala bud. NUP mukola kiwano. Zino ntalo za NRM. Naye mu byonna senga Kaye tewandiridde mukazi wange Tasha n'omulya bw'otyo. Kaye akaliro okawulira twongeremu n'osuza ntambi. Kasajja katukafulanka ntambi. Kaye bakwate. Ne Fulanka baatubuuziza leero ku TikTok kyekyali kitutwala ew'omusajja nga si mufumbo. Kaye akaliro okawulidde. Social media ogiwulidde Kaye. Olabye TikTok kyekola. State agent. Nze juno gy'emizannyo gyange bino binnyumira. Tonga Junior naawe lekeraawo bituuse we binyumira. Nze Junior gino gy'emizannyo gyange. Kati sinza atulwendinga. Ndi mukutulwendinga. Wisdom bukyanga oketta. Embuzi ya Simewe ezadde akaweewo. Embuzi ya Simewe ezadde akaweewo twagala sente. Nzija nkyakazo ne bannamawulire kubanja sente zange. Mbu tiimu Kaye gamba tiimu mbega. Gamba tiimu state agent naawe totumalira budde. Mbu tiimu Kaye gamba tiimu state agent. Gamba tiimu Mukesi. Bukyanga oketta nopo Kaye ku luno bakwambudde. Ne baba bakaluvini Kayanja bakwambudde. Kaluvini Kayanja yagaye nti olina ddiru gye wamuleeterako. Ye NRM Kaye. Abantu bijosi bikimanyi nti bakimanyi nti Kaye oli mbega. Kati Kaye ogenda kwesimbawa. N'ekyo ekifo ekikulyanga ennaanansi. Kaye kwata ogutwe gwo ogukulyawo watermelon oddeekazo weebake mbogenda kubeera MP waawa Kaye. Ne Wisdom mazzi lwaki teweewummuza. Naye ojja kuleeta sente zange. Kasuku ekyo kyokisula ng'okitegese. Enkya Kasuku nga tetunnakola so Kasuku live. Kaye alina okuba ng'aleese sente zange. Ekyokubiri sente z'obukesi zino ze nnalya. Kwanze ne Kaye tubadde bambega.
era nga lwamma tutambulira wamu nga tuketta Bobi Wine. Omulimu gwa Kaye gwaketta bannayuganda bali bweru. Kaye tubadde tetuketta ffenna. Otera onkuba olugalo munyo. Ate Kaye ne mala nnyena mu ddwayo nga wankuba olugalo munyo ogenda laba. Awo olutalo lwakubiri olwo. Kaye olutalo lwe tubaddemu olw'ebyenfuna lugenda kuggwa. Oluddako lwaki wakuba Junior olugalo munyo n'okuba Ntambi olugalo munyo. Lwe lutalo kati lwe tuddako. Mwabaliro life mugende mu batamivu bammwe naawe. Nze mbeera we wali kyo mutamivu anzanyirako. Nina obudde naawe. Sina budde na peji yange. Tulina entale ezo. Zetu tulina entalo bbiri. Omuntu omu yasuzanga banne nga babateeka engalo mminio Kaye. Era mu muntu agingira ajje wano. Tumubuuze Kaye lwaki osuzanga banno n'omala n'obateeka engalo mminio. Mutaginge Kaye Wisdom ajje. Kati ani ankubira ekiro saawa zino? Nimwe abantu mwagala tumale bbawe mulabuwe muzikati onkubirako ki? Nina ebibyo bye natutte. Kaye walinye tokota. Buchangu. Buchanga Kaye omanyira lero walinye tokota mu muzukuse kazoje yebase. Mu mutaginge muzukuse. Muyikandusu ajje wano. Atubulire nze ne Franka Ntambi. Lwaki yatukubanga engalo mminio. Mu muntu agingire temukiriza kwebaka. Mulekane nnyo muyikandusu ajje wano. Atubulire kimukozesa obwambega. So n'olwekyo mutabani w'amazzi siba mutabani w'omulalo siba mutabani w'amatako ojja kuleeta sente zange nze. Twakatandika teri sizi fire wano. Nze mba nwana entalo tuwaba sizi fire. Israeli na Hamas. Tonkubira simu kubya sizi fire. Nze sizi nga fire. Nze sizi nga fire nze. Kiro misana Israeli erina okubanga erumba. So mutabani w'amazzi siba mutabani w'omulalo siba mutabani w'omunaana siba mutabani w'amatako ojja kuleeta sente zange. By tomorrow morning I need that money. I've told Kasuku wasabye appointment eta gwe watandika olutalo luno nja ddumala. Kakati gwe kyekyo nakyo weeyita siba mutabani w'omulalo siba mutabani w'amazzi siba mutabani w'amatako. You'll get me my money by tomorrow. By tomorrow morning, I need that money. You are joking, Kaye. You are joking with me. Let it tomorrow. Njagala sete I need my money. Zino zo manje ezobokesi. Ezoketa Bobi Wine zo manje. Tewali sizi fire wano. Ayagala bya sizi fire gende walala. Eno Israeli na Hamas. Kaye no lutalo lukugubiridde. Kaye olutalo lukugubiridde kubanga olutalo luddako lwakunkuba lugalo munyo. Luno lukyali lutono. N'olya mukazi wange. Kaye wali atasha. Gwe luno olutalo lukyagenda mu maaso. Kuba ogenda kumbulira lwaki Kaye wali ya mukazi wange. Abafanko nimbatumeddeko nnyo team Alien. Akalira akawulidde Kaye Wisdom yali yepankira ku Alien skin. Nze nabagamba oyo mwesobolera.
Sabagati Kaye musobola. Omumwayikira endusu mumenye. Bampita Technocrat Junior open nzigulako Olutalo nyo on risk. Nze ndi general veteran ku social media. Teri wano Olutalo lunema nawe. Kati ingaya mayinjwa twakubagana ne bafulufiga bayina amanyo leta kano kakayika muyika ndusu. Kana kayina ndawe yesatu. Akalete byape bitali byako. Tuli mu battlefield. Fankoni Forest mujiwulira. Uyo gwe bayita kabaka aliyeni. Junior the King himself. Natamegwa natatisibwa. Danga muno ntisa tumbavu. The anirule. Danga muno lete endusuzo. Hey, taina appointment letter kisirani tojiina kati. Ojirabye appointment letter mazi Wisdom. Danga muno yasamye ekimwacho woloza ino government ya nnyoko. Ebyo Kaye bye wepanka gwe. N'obwo obubina bwo bwotatawaza bulungi gwe. Ojja kupulya wempunya amazigwe. Sinnawunya. Ojja kupulya lwaki wankuba olugalo mmuniyo. Kyokka kyenjagala. Tegere kye bayita alien skin anirule. Ffe tuli anirule. Ffe twayita kodda. Wono tewali sizi fire agenda bigambe nnyoko. Bwe yali annumba nga temwamugambako. Obusiru bwammwe. Joni yakomaawo sinnatandika. I'm the king of social media. The unchallenged, the unequaled. Anirule, Fankoni Forest. Woohoo! Akati. Kaye bukyanga okuba abantu ngalo minio. Wakubyemu nze. Nkuwunyiridde baba. Kasasiro kazambi. Tewesiba kufulanka ntambi jangu wendi. Ntambi ye yakuvuddeko dda bino abisobola yabivaamu atabisobola. Ntambi ye bino yabindekedde. Bikwase Junior. Bampita bikwase Junior. Timu Fankoni. Kaye agayiziddwa. Mulete mulala. Mwinayo omulala w'amaanyi. Bannanga abeeyo temwinayo omulala asigadde. Kaye ye twamumaze yadduse. Sente tayina ayogera byatakola. Kaye wali ku BTFM n'ongamba nkuvuma endabe. Neka post nakatimbye wakwata omwana eyukke. Wakwata omwana eyukke gwe. Wagwa mu nva z'omwana gwe. Nonkuba olugalo mmuniyo gwe. Naye ogenda kumbuulira Wisdom mazi. Kyekyakuteeseeka nasswe mu nnyuma yange. Lwe lutalo kati oluddako. Luno kati luwedde. The second ninga is the second stage of the war started. Olutalo kati olwokubiri lutandika ntya. By sawa 3. I should be having that money bitch. Abatagala byantalo page eno musooke bugiveeko. Oli Junior yaweddewo kati. Junior aliwo. There's time for peace and war. We are in war. So I want to know who will stand with me and those who will not. Usitegedde. Malukubira muyiika ndusu ono. Kitwe kimulyange kalaayi. Mbe nene ttaka gwolina ttaka kyebyo ebyapa bye wakubidde ku NASA. Twagambye tuwe buloko namba ne ploti namba Kaye waganyo bireeta. Eje emizigo gijo gye walambulidde ebweru. Kaye eje emizigo gijo. Ne lwaki tokola? Wisdom lwaki tokola muyiika ndusu? Egwe eyatunze gundi bangambye nti gundi wagitunze.
hali yayo epi nja kutundisa buli kyoyina gwe. Competition yogiwulidde Kaye otegedde wooje ebyo ebinyo byosinika oyo Kaboole nja kutundisa ne underwear gwe. Hali yawagitunze ngekuswaza kati oli mu vitiz mbonoonya mmotoka ndala. Naye abaana ba Nuupu baŋŋambye linnya ku kitebe Kaye ate baali bakweraliikirira dda. Kaye abantu b'NUP bulijjo bagamba olimbega naye kirungi nnyo wagenze ku live ya MC Rich n'ojjayo ebifaananyi. Olutalo muluwulidde nyongeremu baaba Kasuku saagala kayadduke. I'm going to arrest that young man Kaye bw'atampa sente zange. Kale nogamba nti sirina mulimu gwe Wisdom mazzi nogamba nti sirina ki Terry's fire tulumba nalo Team Falcon atabisobola dda wabbali bino sooka obitulekere. Akaliro okawulidde Wisdom mazzi oddangamu n'onkuba olugalo munyo ogulidde we guwunya. Ebyo by'okufuuwa emmindi ekiro ewuwo ng'oli butebwewe kuba ku mabina olw'otusiraanya. Juni anjagala asiraane bw'okuba eno. Kasuku njagala asiraane bw'okuba eno. Eyo emmindi Kaye gy'onu eyo gye bayitako emisango oginwa oli bute bw'okuba ku mabina ekirombo otusiraanya. Kati Saimo wabadde oluga waki musajja wattu naye Kaye lwaki otufuuyira emmindi kivubuka gwe. Kati underwear za Saimo wabbali Saimo bambye musajja wattu kawala atabambya nnuma. Kati Kaye wabadde obbira ky'obutaala bw'emmotoka yange. So sijja kusookawo wano naye nga Team Junior ajja tuwulira oyo tugenda kuba Kaye nemu NUP bamugobeyo. Ogenda fooka ekyenyinya lwaggwe tugenda kukuba Wisdom waggula entalo ku bantu bangi. Novuma Kaluvini Kayanja gwe kisiraani kiyenje novuma Kabaata baddankanyi bonna wabavuma gwe ng'omanyi gwe abandi emabega. So Team Junior olutalo lusooka nduwangudde 5-0 yatumye appointment letter nagimuwadde Kaye leeta sente zange. Kati tudde ku lutalo olwokubiri womala osasula sente zange nga tugenda ku lutalo lwaki wankuba olugalo munyo lwaki wakuba Franka ntambye olugalo munyo awe tudda nonkomba omunyo Kaye ne muvubuka gwe Kaye weeyita ki oyinza okunkomba omunyo gwe ogenda kati gulira gwe gubaalaala. Kaye bukyanga okomba minyo guno gwo gukulemeredde. Guno gwo gumulemeredde baaba. Mama. Ogenda wulira. So we meet tomorrow. Bwe naaba nsobodde okujja osule bulungi.